lifestyle kutubira mbera waso Emmanuel Nedigar Cliff sali na basigadde okubanga ti tukolere ebyetagisa ebyo byo ino kubanga ofuna walo mkwano guno bamuita Brisha Cash abana bamwagala nnyo mwana oyo abana bakoledde wa bafundo baserebu kumawanga ako walo na DLD wa amani waliyo yo Brisha Cash mona 256 aha ne baganda banga walo nomla mita Zahra Boss Lady baina like za amani abana abo Brisha Cash nakwezo mumadenga mugama talabika kwaliko nakwande kirango kati omukyalo oyo story na jiteekako ku page yange okay nembagamba nti twetaaga kumusabirako kuba omanye ekikususeeko ng'omuntu omu okiwabalala ne batagamba lwaki tewatugamba so ensonga ze zaaliko mikono gyange era ku ofiisi yange wano ng'abanja emyezi musanvu bwe bukadde bwenga mukaaga so bwe yagezaako kubanja boss we emyezi musanvu boss n'amugamba nkowaako esatu Koye na agamba njagala emyezi musanvu jonna wamu mbadde nkola lwaki mpaka emyezi esatu ngatende contract yange weddeko omwezi guno na bugamba boss njazi kusindikira ngoli Uganda sirina sente so nebagaana okukwatagana wakati weye ne mukamawe so omukyala nengezaako muganda wange nengezaako kumu advise nga ne mugamba ensi gy'olimu Mbuira. Nebwe tugezaako tutya toyinza kufuna bwenkanya. Okiwulira bulungi. Bwenkanya bagabira bokka. Bagwegabira bokka. Naye ekirungi nti bakusasuddeko emyezi esatu ku musanvu. Nyamba sooka osindika egyo. Kubanga gyonna osobola okunzika ng'okoze eki? Ogifeereddwa. So we baafuna obutakkaanya wakati we ne boss we ne bajjawo embeera beera bwetyo. Boss nga bw'obamanyi n'asalawo amuggyeko Wi-Fi n'ebirala. Bafunyemu obutakwatagana. Naye era nange era kye njagala okuadivisinga baganda bange mwonna. Omuwalabu ne bw'oba omubanja emyezi 10 ng'akuwaddeko ebiri sooka okkiriza ogisindike. Ffe tuli baganda tuli bannayuganda nyama ntono okaayana eri mu nkwawa. Ate n'ensi eyo gy'olimu tosobola kufuna bwenkanya 10 ku 10. Teyatuukaka. Njagala okaayane. Kozi kesi ezibaddewo wano nyingi. Ezimu tubeera nazo mu Ministry of Labor. Ng'abaana atubadde abadde abanja emyezi 10 bamusasuddako 5 agiganya ayagala 10 na lyawamu. Boss we asobola okwewolereza ennyo. Ne bakusinga. Nti ssente sizirina ate ogenda mukola. N'obunane basooka babukuggyako. Kati nkubuulira Brisha kye yakola. N'agamba nti ssente njagala zonna. Mpulira. Naye okimanyi nti yamaliriza. Nga muwalabu ziri senta azitutamuka isigenda zikuwa tiketi yeyo gende wamu. Nga nezi ya mwazi mjieko? Kati checho chengugamba. Atengu wa mugamba azisindike? Nga mugamba azisindike. Nene obu satubabu tute? Nobu semyeze satubaji tute. Neziri zaba da agambo kufuna na zonga tazifunye. So kati yembe la wetu. Yabate mudabolosi? Yabate kati yali mudabolosi. Nabala labanji babera nnyo mu double oseyo. Naye nga mawulire malungi omukyalo n'agenda kudde waka. Wewaawe dembe lye. Liyinza okuba teryakoze eki. Teyafunye bwenkanya. N'ekikulu kasita ya savings obulamu. Sente zikolebwa ki? Mulamu. So nabirabyawo abala ne babiyingiramu ne bagaa bino Brisha Cash ayagala bino simanyi ayagala nnyo okumwogerako. Fine ayagala nnyo okumwogerako naye ateebeera example. Kubanga nabagambye. Brisha ngati ya bade Brisha kenange sandi mogi. Nawe tewandi mogende. Ata nawe tewandi tegede. Nti tojja kufuna bwenkanya singo muwalabu akwate miezi 10 nakusasula ke 5 nojigana. Toka kale ka kya kuyiga. Okitegeera. Kino kibere kya kuyiga mwenaje muli. Bwe bakwatanga sene ne bakusasula ko ne bwobo bado mubanje miezi 2 nakuwa ke 5. Soko zituseka. Oyo koyombere ndala. Uto tuba tukendeza zako. Oyombo zilina nazoba zitutte. Nazoba zitutte. Okay. Okitegeera. Kwazi nebo mutwala mu court. Toja abali wawe nawe. Asobola okugamba nti nze sende sizina ate mashini ya kuba sende. Covid ya jaku anti Covid yakoseza buli omu. Ne muwadde ko zino. Agendera. Asoka agendera wendala nazi sasula. Chikirizibwa kabo wano Uganda bantu bali azamanyiza abantu mu ngeri eyo nyingi. Olina omutwala mu kooti ng'omubanja obukadde 10. Nine mitwala 3. Atenga togenda gagana.
No gagana, no gagana, kuruno nenga ya kusasude kasa. Yeah, asana kwe nangida baka na puse. Iii. Na guamba naa. Na guamu si chainache mosasuza. Mm. So muganda wangewe naa nkusawa. Bwaba kusasude ke sente. Mm. Soko tusezeka, tuberenga tuba anjazirieze sigade. Echo ba chitege de bulunji. Chitege de bulunji. Mm. Echo kubili chena yogera keraba la ne muwakanya. Mm. Kwe kubaga amante tucha asobola kumu accessing. Tetusi asoa kumu tracing. Mm. Te yaita mukamba ni mujimbuli yaita mukamba ni chena. Abana babero konga baine bizibu ngabale kanila company company ne yamba mushitege mm. ne omuntu yakukusibwa banja batavayo kati muganda wa Febrisha mm. nti yoro okuba a celebrity mushitegera ya sobola okuntu kirira atera nanzikiriza na kigambo cha fe is a bit famous eh si celebrity wabula okay chonna chali mubanne amaya ina waganga mutufu aina wagwa okay kati yes sister wa foyo mm. asobola okuvaya atena kiriza okay. Tumukoze senge kizampe lia balala. Mm. Ochitegira. Okay. Tumukoze senge kizampe lia balala. Kubanga, mm. buwabange simu ye vudeko. Okay. Nge ya muka mawe tetusobola kujaki sesinga. Mm. Tetusobola kutegira office mpuna anyezi wako. Tetusobola kutegira ni ya mutu walayo. Nga yeye njini ye kontakiti. Mm. Bwebaba jeke yenga toni za kudamu kumuuliza. Mm. Deni haono wabela uwe ila likirifu. Necho kuhige lia abantu wa balala. Tijita mukampani ugende bwili. Okay. Singa yali yaita mukampani. Na ye mwenyini ya dobozi liye ngaye. Mm. Atenda mukampani waboji isemwa. Mateka gaba la giro kusa sulasende. Wawa kuyaza amaniza. Ne government zanozikuwa. Nete makuza. Iye, nete makuza garanti ya kampani. Mm. Omanya abana ba mekemi sango jetu waka wangula minister of labor. Ni baba wa sente. Ni baba wa sente ezo. Mm. Cheche na gambi. Kati ezo sente singa yali yaita mukampani. Singa mukampani. Febarua ya fe singa ya genze. Da! Complain against this company. Tedabili debu nunji mwana kubanti bamuwa senteze. Okay. Amateka namba weti debu weti agafuga company zizitu wala bantu gala girachi. Nti company elisa surango mwana wabate bamusa sude. Mm. Kastega anu kumuyamba bamuwa senteze. Chitufu temuyambia. Government ya tusasua ba company ya tusasuri. Echo ba chiteke debu nunji. Nyesua bakiriza mojo mwana mwana bulisha, bulisha cash. Mm. Abagandia da company very soon as possible. Na yebi bitu semu yuri desabi damu. Mubele bulunji mwana.